Yes, cool pro John Media atamatu ye omukulu Bobi Wine ngacha awambidwa wali makage E Magere ate chadachi avuddeyo nasima ba comrade zibona ate moto abavuddeyo ne batandika okubanga okwekalakaasa kuno bakwenyigiddemu bulungi nnyo nga Teri n'abakuba ku mukono. Yebaziza bonna abavuddeyo ne batandika okusimba ebitooke abataddemu ebyennyanja kw'otadde n'abo abataddemu amayuuni naddala mu nguudo ezo ezijjudde ebinnya olw'ensonga nti ye yavuddeyo n'akubira bannayuganda omulanga baveeyo babeeko kye bakola okulaga obutali bumativu bwabwe. Naye era bannayuganda nga bamanyi abasinga abamu tebannavaayo naye ng'ate mwatu abavuddeyo ate be bakulembeze ab'ekibiina kino ekya Nuupu. Tetumanyi oba ate tuliddamu kwogera ki nti ate omukulembeze teyatugamba teyakola biki ebyo bijja kuba byakwekwasa. Abakulembeze bo bambi bakoze ogwabwe bagezaako okuteeka embeera ku jeno Museveni naye sapooti ekyabuliddwawo ey'abantu nga bo okuvaayo nabo ne bagamba leka tukwatire wamu ate mwatu ffenna tujjeko nakyemaliro ono. Progen Media fenga bannamawulire naddala ffe twewaayo kubanga tubawa updates munange osanga naffe gwe mulimu gwe tugattako n'okwata bino ebintu nga bigenda maaso. Progen Media simba bitooke mu kibuga green bakole ngudo batama sibe tukoye mbere mbi njayo